Kadaama bamusse lwa ttaka bannange mwegendereze nnyo abantu naddala mmwe baganda bange abakola e Bulaaya. Bw'obanga oli Bulaaya weegendereze nnyo abantu be waleka ewaka kazibenga ŋŋanda zo naddala abo bennyini bantu bafu nnyo nnyo nnyo. Ono Kadaama muganda we ye yamusse naye ng'ensonga emussiza ettaka erirye lye yagula. Bw'atyo omukazi wattu yabeera e Bulaaya n'asindikanga ssente ng'amanyi asindikira muganda we amuyambeko okwekulaakulanya. N'amugamba amugulire ettaka teekako n'amapoloti. Ettaka lyagulwa naye ate muganda we kyeka n'addamu n'alitunza abantu abalala. Mukazi wattu olwakomyewo n'akaayanako ku by'ettaka bw'atyo n'afiirawo. Era kati we twogerera muziike wajjo ali wansi mu ttaka naye ng'ekimusizza ssente ezize ze yajja ng'akola ku kyeyo. Yayagala kukyusa bulamu afundikidde ng'ate afiiriddwa bulamu. Bino ebintu tubibagamba nnyo naddala mu abakola e Bulaaya. Olumu ne mukuyita okweyogeza, abalala ne mutuvuma obusiru, abalala ne mutugamba ebigambo bingi nnyo naye jjukira. Ebintu nga bwe biti bigwawo era tubagamba nti obutambi bwe buti tubuteekayo temuvumanga. Nga tonnaba kuvuma sooka wekkaanye. Weetunulemu weekubemu tooki ogambe ate nze. Abantu benkwatagana nabo bantu batuufu oba nedda. Zino ŋŋanda zange naye banjagaliza. Ebintu byenkola babyagala oba tebaagala kundaba nga nnina ekigere kyenseetudde okudda mu maaso. Abantu nno mubagendereze ate era mubakwate empola naddala ab'eŋŋanda abo munnange tebatwagala ate tebatwagalira ddala. Osobola okufuna ekirungi muganda wo n'anyiiga, maama we akuzaalira ddala n'anyiiga, ne kitaawo n'anyiiga, bassenga ne banyiiga, muganda wo gw'ova mu musaayi gumu muntu mbwemu naye n'akunyiigira. Yenze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange, kwata ku kade nga buli video yonna gye nkuterayo ekutuukako bulungi. Teweerabira ku commentinga ku video nga bwe zitize ntaddeyo. Bw'okomentinga tumanya endowooza yo ku butambi bwe tuba tutaddeyo ate era jjukira mu comments zammwe naffe tuyigamu ebintu bingi nnyo. Tubeebaza okulaba video zaffe yonna gye musinziira. Abali mu mawanga ag'ebweru teekako nammwe abasinziira wano ewaffe ku butaka. Mwebale kulaba video zaffe era tubeyanza nnyo tubasiima nnyo. Kati soke tugendako mu katambi ka muganda waffe eyafudde olwa ssente ze oba olw'ebyobugagga bye yakoze. Tukomewo. Baanamu abali ku kyeyo naddala abaana b'obuwala okutaka ssente kasindise okaweereza baganda bakugulize ettaka. Ndi eno mu kuziika muto wange yafudde naye yafudde lwa ttaka. Yagula ettaka n'agula puloti 2 n'aweereza muganda waffe ssente muganda kulangiriza puloti ezo. Agenda okudda azimbe yasanzeewo bantu balala. Abuuza muganda ng'amugamba puloti ziriwa nga puloti ze nagula baazizimbamu. Nga mukulu waffe ng'atandikamu obuzaabuza ng'amugamba ngenda kuwaamu ewalala. Abanjiza okumuwaamu ewalala myaka 6 ng'abangi. Kati ekizimbe kyamukubye n'akola ki? N'afa. Naye omufa balese eddaame nga omufu bana bamuziika. Omufu yalama n'agamba manja mukulu wange poloti zange 2. Ne bwe nnaaba nfudde poloti zange nazimenyekera ku kyeyo nkwatanga poloti zange abantu abalamu abalibera munnyambako ne mubanja poloti zange ne banja poloti zange 2 bazirekeranga abaana bange. Ekirabo n'agamba mu ddaame nga ligamba nti manjiza poloti paka okutuuka n'empulira ne ngamba kanve ku ttaka ligenda kunzisa era yawunzise afudde. Era yawunzise akoze ki? Era yawunzise afudde. Njagala okugamba abaana abali ku kyeyo mwegendereza abantu bemusindikira ssente, mwegendereza abantu bemuteresa ebintu byammwe bannange. Temukyamukamba olw'okuba oli mwana wa maama wo, temukyamukamba olw'okuba mwana wa taata wo, temukyamuka. Bano abantu bazibu oli akutta n'akulesa obwana. Kitalo nnyo era kibi nnyo. Tusaba Mukama awummuze muganda waffe mirembe ate era amusonyiwe ebyo byonna ebyamusobako. Ab'eŋŋanda tubasaasira nnyo, teekako n'emikwano nti mwafiiriddwa ettabi ddene mu famire yammwe era mwafiiriddwa omuntu omulungi omukozi. Nze nabagamba nze Adita embeera nnyo kusayidi y'abaana abawala oba mbeera nnyo kusayidi y'abakyala olw'ensonga ndi mukyala nti omukyala ffe tetwatonderwa kukola abakyala
kabibe bitabo bitukuvu bituogerako nti tetwatondebwa kukola wabula twatondebwa kuweebwa iffe tulina kuweebwa omukyala yenna we yeesitulayo n'agenda akole munnange ekyo kiba kirabo ky'amaanyi abakazi abasinga tebaagala kukola naye omulembe guno abaana abawala beenyigidde nnyo mu kukola ate nga kinsanyusa nnyo nga nze kubanga nange ndi mukozi nze ku mulimu kwenfiira nze njagala nnyo okukola olw'ensonga njagala nnyo ebirungi ate nga nze mbyewadde kyovulaba obulamu buno nkyabuluddemu olw'ensonga sente zenkola tezimmala kutuukiriza birooto byange kutuukiriza biseera byange bya maaso kaakati ate nammwe mbanyiigira nnyo betwesigo tuyambako tuzimbe ebirooto byaffe eby'omu maaso nti mmwe bambi mututwalanga kyakuzannyisa mututwalanga kyakukozesebwa ate era ne mutukola ebikyamu baganda baffe bangi abali e Bulaaya eyo nga bakomawo wano nga bagudde n'eddalu nga bakoze emirimu ne gibatuuka bakutusa emigongo babakozesezza nnyo obwongo bukooye amagulu gakooye emikono gikooye nga tebayina na bulamu abamu batuuka wano eno n'okufa ne bafiirawo olw'obukoowu naye kati gwe omuntu gwe yalonda obeere ng'omuyambako okukola lwaki oba tomuyamba n'atuukiriza ebirooto bye at least omanyi kisanyusa nnyo okkeera ku makya ng'olina eyo gye walaga n'okomawo nga bye wagenda okukolerera obituuseeko kisanyusa nnyo okkeera ku makya n'olaba poloti gye wakolerera n'olaba ennyumba gy'okoleredde ebbanga eryo lyonna n'olaba ku ssente zo we ziraze naye munnanga abantu betwesiga babi tebatwagala era tebatwagaliza bo bafuba kulaba nti nno batujjamu birungi byokka ne bafundikira nga n'obulamu bwaffe babututte kaakati mmwe bakadaama abakola mbawooninga ate bwe buno obubaka bwange mwegendereze nnyo abantu be mukwatagana nabo nga muli ku byeyo tubasaba ne tubagamba nti omuba mugenda ku byeyo sooka ogulewo akawunti eyiyo nga ggwe omuntu gy'ogenda okuba ng'oterekako ssente zo omanye nti we naaba nkomyewo ewaka nja kwetegekera mu kino bwe kiti nkimanyi obulamu tebuba bwangu ng'okomyewo ewaka ssente z'oyinza okuba nti wateeka ku akawunti oyinza otandika ozikozesa ku ebyo ebintu bye wali opulaninza okukola ne zitakumala naye ate ebiseera ebisinga kibeera kyangu igwe n'osigalayo ku kyeyo nga woopulaninga ebintu by'oyagala nga bw'obikola kimu ku kimu osobola obbituukiriza kubanga ssente oba ojjawo nga ozzaawo jjukira ssente z'okuzimba teziriimu magoba